omusomo guno abadde bali bayina okukozesa mu musomo gwa kujja kuluya kubera banaife amasomo oba enjiri ya Yesu Kristo. Ojo otya noyagaana omuntu mwino n'omweta okujja mu kanisa okusabira kwani oba okuwulira ekigambo kya Katonda. Ninga n'abatajje mu kanisa ale okuwulira ku kigambo kyani kya Kristo. Ekyo bali challenge enene. Bwe tuba tuwaire formula enangu yangu y'okusobola okukola ki okukikola nga ekisookera kyene ova eno osooka wasaba. Olina okusaba. Bw'omala okusaba ng'oli kusabira abantu b'ojja okwagana. That's the first point. Pray. Olina okusaba. Bw'omala okusaba watambula wafuluma. Kubanga oli kufuluma ng'oli kujja ku luguudo oba oli kujja mu maka g'omuntu oyo otukamulya muno osabiramu. Olina okusaba mwesa Katonda mpa amaanyi gonza omutima gw'omuntu ono ampa ebigambo ebirungi ebinaamutembula omutima oba ebinaamwikirizisa okuwulira ekigambo kyani kya Katonda. Ekyo kyaba nkiweredde eni omuntu yakola ki wakuba kodi bw'okoba okuba munandidye kusaba kuninga oba kusabira kitundu kutambula tojja mulala wenka muli kujja ng'egroup mujaze group mwasobola okusabira omuntu oyo nga tujja nze munanyiba nange bano tujja tusabire ku kitundu kino ab'ekitundu kino tutambula tusabire ekitundu kino olina byewandiise tusabire ku ab'omu kitundu kino nti ekitundu kino bana tulina akasana kangi obwafungi obwaire bungi bikituya byonna yabikobera wamukoba ekyokubiri iwe mpegaano nga ye maama oba ye baaba kiki twandize okola ki okusabirako. So first point kusabira waka kyokubiri kujja mu luguudo wasaba era kusaba then ekyokusatu okobera muntu oli kumulamusa nakumukoba nti muna tujja ekola ki kusabira wamusinzi waneze eri ekintu waneze kola ki okusabireko. Then bwakuwa prayer request edona ebintu byabanza okukuwa then watandika nyo okumukoba oti egamba maama nga twalukira mu kusaba eriyo ku neze nkubuzeeko obuuzo bwange mumeka butaano bwonka wangenze nkubuzeeko tuwayemuku mbubuzo butaano bwonka mbuuza akabuuzo akasooka kakukoba nti oli kukuni byoyikiririzaamu you have any spiritual beliefs olina kyoyikiririzaamu nkwiwe bwakoba nti oba be ate tomuwakanya ate tobuuza kayimbu olikuyikiriza mukala no yikiriza mu Yesu oba yikiriza mu Kristo oba yikiriza mu mizimu oba no iwe kyomukoba olina kyoyikiririzaamu ansa gyakuwa webale ekyomba yakikoze ki tikiidi bali bakubanga so interesting omwafamiga bafamilia towakana naye tokola ki ekibuzo namba 2 omukoba oti eriwe nani Yesu Kristo Yesu Kristo omutegeera please Jesus Christ nani Yesu yomubugo yomutegeera nani Yesu Kristo yakunongola atasi jakuwa era tomwakanya nebaze webale so baiki ekintu ekyokusatu nti oyikiririza mu eigulu nensi. You believe in heaven and hell. Oyikiriza mu geyena neigulu ekyo olina okola kyona olina okukimubuuza ansi jakuwa obandikirizamu batikiriza kyankoba nti ekumubuuzabuze kumubona aliwa muyikiriza kimuyikiriza ebyo ebibuzo bikuyamba okugejinga omuntu oyo namutandikirawa. Ekibuzo namba 4 nti bwolifwa olowooza ojja kujjawo kibuzo namba 4 bwolifa ojja kujjawa adakoba nti oba ndakuba nti nja mwigulu oba akoba nja kugenda oba akoba nti ntiidi tomuwakanya tomukobera nsa. Kibuzo namba 5 kino kibuzo kuliko akawaayiro namba 2 akoba nti lwaki okkiriza otyo why do you believe so bwabakobya nti ndijja mwigulu mubuuze nti why do you believe so lwaki okkiriza otyo oba akobya ndijja mwigulu oba mugenda that's okay. Ekibuzo namba 5 nga nekisembayo would you like to be sure you are peace with God?
want to be sure that you have peace with God? Do you want to be sure that you have peace with God? Wandienze obe mukakafu nti olina emirembe ni katondawo. Ekyo ekibuzo ekisemba inamba imeka? Itaano. Do you want to be sure that you have peace with God? Ekyo ekibuzo inamba imeka? Ebibuzo ebitandika okuvaayo ng'omaze okutegeera omuntu oba aliwa oba ayikiriza oba tayikiriza uzamu ekibona ekyo. Era nkwegano ng'olwolini omugiira ku kyakumukoba nti tubone kuko ebyawandikibwa kuno byakwasilibwa wali osooka ngulimba wandikira ebyawandikibwa nga mujja byawandikibwa utimbega naawe omukobera wabanga akakuwa akaseera era ng'ali muyikiriza ng'ali kutegeera kyakola then awo amutwala mu byakola ki mu byawandikibwa mwamutwala ku byakola ki byawandikibwa ate ebyawandikibwa byono olola bwa byawandikibwa emeka bina byonka titujaba wabingi ino bina byonka bina byonka ngeke sofa kumbalumi isa kanja kabisa so wano atawa abalumi satwa I think so ni necho kubiri kibalumi mukaga abinesa also then John John I think it's 14 verse 6 then we say there Revelation 20 Revelation 20 yeah. Ebyo byawandikwa omugambo akola ki mwakoba abalumi 3 ebizo abina 3 abalumi mukaaga abina 3 Yokaana 19 olw'omukaaga n'okubukulirwa ensuula 3 olunyiro lwabyo. So kyo kyogera ku twayonona abantu bonna bakola ki bayonna balina ku kifaananyi kyani kya Katonda. Kino kyogera ku bali mukaaga I think kyogera ku kino kyogera ku kyempera y'ekibi kwe kufa naye ekyawe ekiva eri Katonda bwe bulamu butagwa mu Yesu Kristo mukama waffe. Kino kyayogera nti Yesu Kristo this one said it's about John 14. I am the way. Yeah, kino kyekikoba nti nze kkubo n'amazima n'obulamu teri ajja ekitanga obulanga ayise muki munze. Kino kyakoba nti mulandimirira ku lwigi nkonkona buli ayigulawo olwigi lwe ndakuyingira mutima gwe oba ndakuyingira nje naye ye naalye naki nenze lowooza mu kibuuliro ekyo ni Revelation eno begano nti tera okumuuza abantu obuuzanga omuntu oyo nti aye ekyo okitegeera otya aye ekyo okitegeera otya aye ekyo okitegeera otya lowooza olikuba ndi kasita omala okumubisamu byonna ng'anyini mwirayi kuleera tukesidire nga mwirayi mu kusaba okuba tya oba mama bwatya mikole ki tukusabireku oyinza okumubuuza okusaba okwo obanga yanyenza okuwayo obulamu bw'eryani Kristo kubanza ekinikoba nti nyimirira ku luggi nkonkona oyo ayendya okuyigulawo omutima gwe eri Yesu Kristo obadde bw'abanga ademye nkoba otya katuddako ngiro okisabira katusabire kuki ebintu biri ebindi byonkobye oba bulwaire oba kusabira kitundu oba biki bw'obanga ng'oli mu biseera bya mangu mangu okuba otya kanjeeka tujja kutyama wala ni banange bano tusabire ebintu ebyo looza olikuba ayinza okuba nga oboneka nga oli kumuwinkobyesiga ng'ali kwenda kujoba mu nnimiro oba ali kwenda kujako kale ng'omwagaine mangu mangu ng'ali kujja muki toyinza kuba okayivu n'akayitire n'okusaba okokaisabe maama we bali kuyimiza okwenda okujja okola ki okusaba tudde akusabiraku nga tulyeka tukwaniza kanisa kunakulowe gundi oba otuweyo nakululwa ku kigo tube tuyire gano twongera okusharinga ku bigambo birina Katonda looza olibona ekintu n'ekyo. So that's briefly a summary of what we are supposed to do. Kyo tubaye twenze tujye kwano mu community tukole kunga mwena muli kubona kino ekintu osobola kikola nga osobola okola ki okozesa buli muntu yagweyagala naawe oba omuntu watokoze ki oba ojja omuntu gwojja kumaka osobola okumukozesa ebibuuzo eri 5
ndikwera tuiremu ebibuuzo eby'ebitaano tubyege kuba nebijja okutwala muki mu community ndowooza ki ekibuuzo ekisooka olina ebintu byekiririzaamu mwiremu ekyokubiri kuyiwe yesu kristo nani ekyokubiri mukola kya ekyokusatu oyikirizanga eri eggulu n'ensi ekyokuna bw'oliba ofiire ojjawa era ekyokubiri akabaliro akandi akokukirakoba nti lwaki oyikiriza otyo then ekibuzo ekyokutaano oyenda okuba n'emirembe ni katondawo as simple as that. Is that hard? Bibuzo bitaano byoka ebyoyinza okuba nabyo mu mutwe nga tujja kusoma ku lupapulo tujja kusoma ku lupapulo nzira wakwali kumba speed ayinzingira zandabi mutwe tindonono oyinza okuba nadde omuntu si asobola okola ki okujja okola era ebikutambuliranga oluusi balikutubanga saamu ebulina okola ki okusomera kutona muyinza okuliwandika samweya dona bwe mba nga muli kusaba nga mukyalimunkakulu kukaimegano nga muli kusaba omuntu akozesa saamu zino okola ki okusaba kandi wawandikira wano kwekire oyinza okozesa saamu zino nga saamu zesooka ey'omunaana ey'ekumi n'omukaaga eyana n'omukaaga eyataano n'endala ey'ekikumi abiri n'endala n'ey'ekikumi n'ataano okay jode mujja mwawumbula mwasoma muntu abani bayibuli yasaba tokobera mwino omuntu kusoma nnyiriru nti ati kusoma dala nakudimalaku bwenayo ka portion kosobola okola ki okusoma konka nga muli kusaba muki mu bufunze ndoza mukuya nga muli kusabanga mutima ate by the way eriyo jeto ta silent prayer eriyo kusaba komukasise wabaawo ng'oli kusaba mutima gwo nga tolikwatulone mwiyo tali kulya kyakola ki kyali kusaba yeah, this is 121. Sorry. 150. And this is 150. You see? Yeah. So, the same that goes on in Kolachi, you have to saba, Mukasisi, the Kalkidam community, Kolachi, who will get down. I let you go up with it. Otherwise, you could have put up in a few hundred. Cambrio Mountain community. I'm going to play that campaign. You know, for some. There you go. But now I'm coming to the 5 questions. Tell you comment to call up our practice. I'm not going to know. I see your to Jacob about element Yakoanti. Where is Sabia Kuch? Or any time you come Sabia Kuch. To Jam was every time. Maybe say, I will never reach Kola practically. Oh, no, I know Kujani Mevans, I know Kujani, Mukola Navy, Zodan College, Mobilum, Mimus or Moon. Oh, we are going to just call up practically just today. When I need to get a value, I can some babini, them Japanga or Mona Luz. I will walk Nimino, or they are also now that you have to Mara company. Yes. Yes, one mweze ya wakaga mweze uspesifikali ga mweze tujemu ashweda kujamba kushitayo tulikwenda muntu atasabanga asaba nimwe oba musi yes tutwenda mu kristayo that was reading the book so you can do it even here okay so okutwangiria n'ekibuzo webesira If you was at the Manjaro,